Oluvannyuma lw'ekimotoka ki sino truck ekitikka omusenyu okuwaba ne kiyingirira essomero lya Kasaka SS Gomba ne kitta abaana bana n'okulumya abawerako omukulembeze w'ekibiina ki NUP Robert Kyagulanyi Sentamu akyaliddeko essomero okulisaasira ku ssaabazadde b'abaana abaafiira mu njega eno ng'awerekeddwako abamu ku bakulembeze mu kibiina ki National Unity Platform okubadde omubaka wa Gomba East Sas Godfrey mubaka wa Kayima Musoke n'abakulembeze ab'enjawulo. Omukulu w'essomero Jane Serumaga asoose kubalambuza ssomero lya Kasaka Secondary School eryakosebwa era n'asaba okubayambako mu kusoomoozebwa kwe bayina. Kyagulanyi asuubiza okukwasizaako essomero lino okulaba nga liddamu okutambuza obulungi emirimu. Kyali kyannaku nnyo wekyabeererawo, saali mu ggwanga tewaliwo emirimu egyali ginkute, weewaawo nakiikirirwa MP w'ekitundu, naye mbadde nnyina okujja ng'omwana w'oku kitundu, nange nyimirire wamu nabo ate tulabe engeri gye tusobola okuyambagana okuzzaawo essomero lyaffe n'okubudaabuda abaana n'abasomesa. Bw'avudde ku ssomero akyaliddeko amaka g'abazadde abaafiirwa abaana baabwe okubakubagiza, wabula bamusabye abakwasizeeko basobole okufuna obwenkanya. Okujja tukubagiza ne mutulaga obuyinike ne tuseyalinga wamu obuyinike nabwe abasinga mwala omwana wange Iva Namagembe yafa mu mfembi kubanga sinotwaka yasookera kuye abaana baffe tebajjanga kuba n'abantu bangi bazze wano naye tebatulaga ng'ani yatumira abaana baffe tubadde tubasuubiramu ebingi nga naawe gw'oli wabeeranga ekanoni n'ekasaka essaawa z'omulimu gw'amaanyi tetumanyi mwana waffe kye yali alina kuba n'olwekyo tusaba otulondolole otuwe balooya ab'amaanyi balondole ensonga eyo ssebo. Kyagulanyi bw'avudde eno agenze butereevu ekanoni okuggulawo woofiisi y'ekibiina ki National Unity Platform mu disitulikiti y'e Gomba ng'aliwamu ne bannakibiina mu kitundu kino. Ekereziya Katolika ejaguza emyaka